Studios 256. Ekindeese nzize ng'asaba otusonyiwe obuzibu bwonna obwabaawo nze yabuleeta Joseline nze yamunona wano kyekyavaako okubatabula bw'oyogera bw'otyo gwe nkusonyiye naye yanziza nnyo ssebo naye Joseline sisobola ate lwaki Joseline yanvu nannangira nannengeza n'anaabula n'okunaabuula nantuka n'okunnangira obulevu obunninga obusiikeko Joseline oyo gwe nkugambye gwe kikyo nkikkiriza era kati sikulinaako ttabu kyalina okukola naye yesi tule nga gwe bw'okoze ajja neetondere naye ate nze mbadde mmanyiti kensituse n'enzija byonna biwedde nkugambye asituka ajja neetondere nga gwe bw'okoze oba kiki ekibatawaanya naye akyuse musonyiwe kaakati nno nuza wano sigenda kususaawo nekirala onsanyusizza okuba n'omutima omulungi n'amagezi ate ag'enjawo webale kusiima kubanga eyazza omusango tasobodde kujja kuneetondera ate gwe gw'okoze eki Chitege. Katuka bulungi. Kale sebo. Okay, bye. Aha! Tamuina cha muta samba labye. Letters. Bulijo wefula mkwano gwange. Kumbe ngo yakala kunja ko msajja. Ate tukoze iki? Nkusanzo okulaje. Jozile. Ngenze mu makago kwegayira ba wakuze mu maka. Akafuba ko mwegayira ngo mkute mkafuba. Ebintu obifunye bubi. Mifunye bubi. Nkusanzo okulaje. Wango ba makaga nge ngo yagala kweddiza mukwano gwange. Biki byoyogera? Musajja gwe. Naye musajja gwe kiki gwe kyoyagala? Tondetera kukuba. Kukuba. Nkuba. Nja kukuba. Kuba nsite. Nja. Kuba. Nja. Kati n'omukwano gwavaawo okozesa maanyi. Niba naye mikwano nga si myangu. Kano kali tatu bulijjo manyi kakwano kwange kumbe nako kali mu lukolo lwakummanyira.
No mtunulira.
Masada!
Je
Très bien. Et Ben. Ah,
gwe mulamuze kati kati ndi mu maaso go amatu gange gano galinze ekigambo ekisembayo okuva gy'oli nti osiimye oba nedda ennyumba ngirabye nenambula wabweru ne munda yonna nettaka kwetudde era ngirabye ennyumba tennaku naye bwentunula bwenti ndowooza nze mbadde mbulamu wange ngisiimye Ana, oji sibi. Enyuma sibi. Banange. Ba, ndiwe bale konti kulave ngolu bade no menya. Mana zembe nyumba. Ozema sibi. Kada ko disibi. Nange nina kusima. Cho sibi. Achira ba. Kada madesa. Jambo futa chira kujo. Ya. Ka kuwe chira kujo. Now what you want to do? Take one, take a sign in there. I sure. Yeah. Nyabu, uzibuchi. Nine uzibu binji.
Binji nyo. Nenzabo nyambo ndagireko polisi wensi ulojisanga. Polisi jyo ya gala? Ninyo. Ogena kutamula kuline kubo. Ninyo. Ogende, then ogena sanga chikube chikirida. Kumukono guo wakono ujasanga polisi. Neanza nyambo, neanza. Kale nyambo. Wabale nyo. Kale nyambo. Mufunze chogamba goli mchala mufumbo makamuno wano wenyini ene nyumba juleva kuwanu na gamba keka nyiri lo kendaba anti tuli desibitegira enyambala we ili wanango mukama anga mulunji ugambe mukama eh era bila bantu banange era bomwesiga otuka kuchoyagala banange wachituka mm. Aba wasajja baba wasiza ddala. Nagenda mukazi namuwasa. Babulako kintu eki kuba kubamba. Baba kubira ddala empeta babateeke ewaka. Baba wasa baba maliriza. Ah, nayenza one baza mukama. Kubanga yampa omusajja. Wanti? Yampa omusajja. Gwe njagala ati naye nga akola ki? Njagala. Mama. Tulabe eyo gyali. Omutima gumuli wana yagala. Gumulida. Gumuli wan. Kwegambali ya roza chibubu chibibi chimayikache. Mana ngo kugamba. Si eri na kujenari mweri. Eyo kuno nyumlimu. Eyo kula bichi kugamba katendu wan. Ana, yingira musengo mpitiri kunyadeko. Ah, techisi wali wali kumulimu. Wali kumulimu. Mama nga andabi okutamula bako. Mbozo mulinde ko. Kubanga nati lukunda. Hii ndo manyo inzo kumulinda kwa olavi. Kati mamanya chiduwa? Aha. Aha, bebe yanganyo kule mirimo chiduwa olava. Ina wakunda vila njagala yu kumukosi. Mwos. Mukosi, manena injiru. Tito ntio yata vichi, ntito kose somo saje, mirimo atene viko la vichia. Njagala mukosi. Mama, mukosi ngenda muja wa. Hii, yombia bebe ya mwenye temina yu kupakoze yu. Mutele ukubayo na wakosi kose nje kumukia. Choka mwana mwala. Kale, nja kunonya nonya mbola mbola na yesi manyi. Sinafuga inyo mfuni lomukozi. Banga mweta, gambli mweta avu. Nga kuchulira. Taya gara mchala wako de. Chimalaika che, chimuchi baby. Papa! Kulika kwe. Mama. Eh? Wejena natuka jenarinda. Kale mwana mwaka. Nima zegi unange. Okay. Yeah. Baby.
Aha. Just a little.
kati sabu otusewa kuchi kucho kuda makagange toina byakola ne kati chichi njagala kumanya nsonga lwachi toyagala nze komeo mubufumbo bwange ne nsonga tojimanya ngalwachi sijihuza tompa chitiwa na kunengeza kugamba wakagwe ugo yagalo kwefura omwami kanino sabu nzengenda kuda makagange mfumbe ne kirala lwacho genda ngo kazakaza gundi ditazi umubuzo batwagala nasimanya biki kweli tazibi biki lwacho mukaza akaza yakugamba estegeza muine nkolagana makateka mwebagati fine chitofu na mugamba na yenga njagala kumanya bana ajja nabi kugamba era yase nabi kugamba echo china che chindaga nti waliwe nkolagana kati sebo nze kugambye komawo makagange ndida kuchosiri lwacho mfukira supaguru niwegala mfumbiru ensi yona era ninakuta makagange mfukira supaguru Ne Isaac angawe wangamba na ye chikazi kwa olichisota oboja na okuboja na ye kubulile inze togenda kumboja Josie omvumye chimala kuchalo kuno kona teri atamanye tino jagala kwa akati wabatu mwagala wanukula woji kakati ma ne yanziza ichilabo chompande ati ongamba jagala bao kati ngenda kumwagala dada ogenda kumwagala ngenda kumwagala kufuruma Full of Isaac. Yes, please. So could you? Sekako, we know you say. No, I can't say. All I'm out again. Tukanyiza ne Joseline agenze amakaga ndekete. Nenga lwacho okola bonjo. Sikikola lwako bantu nchaga. Nchikola lwako musasula. Sabuga ntingenda musasula. Kakati ngenda musasula. Obulumi bwampisizamu njagala musasule kati. Nzili no musajja wange matini. Era ngenda mulumya mu mwezi oku. Ngenda musasula omwezi gumgoka. Nze mve wano tambule ngende wabawa. Nzikiriza Joseline omusasule. Oroba ogenda kumugamba ati guno mwezi ogenda kubeerawa. Nzamati ningenda mugamba nti waffe tulina ye mikolo. Nkwate ensawo yange ntambule nzigirete wano omwezi gumu sireyo wabawa. Nagambye dda nti enju nagibakwasizza. Mumumanyi oba mukola ki oba mukola ki nze wendi. Kati olagawo. Mukisinge. Tugende. I'm not going to be able to do it. Smart. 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 Sm
I'm going to go to the house. Oh, baby. Yes. Your shoes. That's a lot. Well, I'm going to tell you, they will be a soldier. So? Yeah. Yes. It's here again. What do you think? Anna. I'm going to go to the house. Zigololo steke yali mu kisenge kyange. Kale nyabo. Kumi n'eki abalina okuba ng'ali mu kinaabiro ng'amazzi gayidde. Ekirala kye saagala enviiri ezo osazengezanga ate ebyo sibyagala. Olina osala enviiri z'abakozi era nja kuwayo 1,200 ogendeko mu saluuni bakusaleko ku nviiri ezo sizaagala. Toyinza nafaanagana na boosi bo kitegedde. Mpozi n'ekirala omusaala gwe ngenda okuwongenako $15. Onaakola? Njakola mami. Nze ngenda okuwanga omusaala gwe. Oba onaasobola ng'ombuulira oba tosobole. Nyanziza nayanze. Njakola tongobaako mulimu. Kakati munnange weebale. Kale munnange. Kakati anaabisobola. Namuyitiddemu. Omumanyi. Omumanyi bulungi. Naye mulabule. Omusajja sisaala. Namuyitiddemu byonna. Nze nkukakasa tugenda kwejjusa. Hey. Kakati munnange omanyi baze yali yampayo akantu. Kati kangakuleetere. Yali yakusuubiza. Wakasa.
Ne tu as oula, ni de tes maïs, ma diarra. La mouchala ou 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 la mouch
Ah! Hey! Oh, where is the back? Eh? Oh, what's your name?
babiri mbawe biyo okulisa sanagala bela semaka nkuwanira njaka mpolisi ndagala bela semaka wabachara kati mbe nyumbe chibichi kati mbe echo koze chingida tansani era zenge mesoka mpisati kaleta kachara I don't know what I'm saying. Tali ya nabia kutisa tisoni. Bela kudama. Toti. Yesi. Mja kurano tabuta. Yee katika nebi. No mude kubazi ni mchara wa kufunagi siku. Nili vini tagisee kabi inchi. Yee katia ubanagi. Utamizo kuru nja makago. Kale. Kankuwa gali za makao maru nji. Kale batula vide. Wewao sebe. Na ye yongi lotusa vida. Wewao. Na ye ratu wera likili ya bija kukua. I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Montege atagwenye bokusasite ebi wabi kola kola da byona ne bigwayo kati nze ntandi kabutanisi mpe simu yange
sina budde bogera na musiru. Gwe musiru. Kati golozo okwesoka musenge kwe kutuka. Eyo twabadde badde yoda. Kati kanjirongose. Bana ngamba tve. Akazo kujafo. Mbowe. Zako. Ah. Wewe wale kulongosa waka. Pora pora. Nanda kwa wanyidida. Mugore. Mugoron. Wanji. Yanguke. Hii ugambo utia. Sigamba mwendi. Kili na ula vika bulunji. Ah, na uwe. Olimba bulimbi. Mugore, sosi abagore. Kwanda bamuzye babiri. Ari kufeno isan. Owo ruvanyuma mugore gwempise. Kati gwenyabo. Dayo tebanna kuita. Sigara. Sigara. Eyaz. Banyabo. Ono mwanyi naze. Ey, babe. Sasa sokula mulaba. Kale nyabo. Bachira mbi kugamba nga tobitegeera. Bonnawo bateeka mu nyumba eyo. Si mu nyumba eyo. Omuya alimu naye ng'omulala mbu yajja kulumya munne. Yajja kulumya munne atya. Bireke ebyo naawe womerwa bugenyibwa. Yajja kubitegeera. Ky'ogamba abakazi ku mulembe guno abo we batyo bakyaliyo. Baabo balabye. Ate nga bawala bato. Ngambe tojja kubitegeera bireke bulezi. Abakazi babiri mu nnyumba emu. Emu. Ng'ate bawala bato. Wano. Nakumu okubiwulira dda ku mirembe gy'abajjajjaffe. Kati bibi no wano. Mukama Katonda kino kyewuunyisa. Mu nnyumba emu bweti. Abakazi babiri. Ate nga bonna bawala bato. Kino kyetaaga okunyumizaako ne muzukulu wange gwe nnyumba. Bwati mnohoni loko. Chitege. Sibu kongo. Aba. Aba. Kati ate gono nye. Che mno nye nangiche mno nye. Dayo kwe yosiga kume waka. Nse mbada sima inji ndi wa sechuli kwa. Kwa chitege de dayo kume waka. Isaac. Umukazi mleka mpiriki. Dekana yu mwanyi nazi. Fena tutambule tuve omubi wa ingira na atumenye. Una yagala bwagazi kugomoka. Nze silaba kibakayanya. Nze kanzireyo. Ali kati gw'okuddayo jangu tugenda. Batumenye olunalo lugwe. Anti bagamba sisi. Sebusiru bwanjoka. Ona bimanyi. Kumani. Kirima kagamba.
Mwana gwe wavawo masanda te yafuke ensolo. Kichichi. Masanda te yafuke ensolo eri enkambwe. Nikanawe. Nereka masanda kakanye nange ngenda ngamanyi ti buli chimuchiri munte. Vwa kubiri masanda be yali agambye nti akakanye. Munnange kati gwo luono otya munnange katonda mulungi masanda aba aswakidde mwegayirira awulira eddoboozi lyange obufumbo bwange nawe weddolera tomanyi sekumanyi tondabannako sekulabanako obufumbo bwange nawe Teyandaba, chamukisa mulungi teyandaba. Katolonga biba bitya. Munna. Kani kutandikira gye byatandikira. Owa. Eh? Sisi msinde nga gyobuta. Sanze masanda. Echi? Masanda omutemu yataneti. Masanda yenyini yataneti. Okakasa gye gwolabye. Omulabyewo. Omulabye wali wansi. Wali awo. Tangu atukende pa.
Ate watunde kati omulaba wo. Okugambye mulese wano masanda nga atunde. Ati ntalaga wanaako. Nze simanyi nako. Tunoonyeko obunoonya tugende. Hello, ye mukama wange. Munange nsonyiwa busonyi nakwerabidde. Anti musiri wongenda mu kooti. Kino kisajja kye nagamba kino kye twakwata kye nakwata kigundi kimasanda. Leero kooti lwetulaba kisalire. Obudde sibumanyi bulungi ndoza tukwatagane nkya. Kale ssebo, neyanziza bantu, naye nsonyiwa busonyi. Kale mukama wange. Osegedde kye gambye. Bw'okimanyi kyonna kyonna kyonna. Hello? Muganda wange lubadde lutalo naye luwedde. Bino bye tubadde tutambula tubeyise n'obwoya butuwedde ku ntumbwe. Omulamuzi akimaze. Anti agumutye mulidde. Obulamu bwa kyokyo na kimasanda tekigenda kuddamu kubeera ku nsi kuno nga kiyina yina. Ndi kifulume ebweru. Nedda ssebo. Nkugambye bakisalidde maisha. Bakisalidde maisha. Tekigenda kufuluma mukomera mpaka lukirifa. Ekyo nakyo kiwedde. Muganda wange kyekyo. Era bw'oba w'oli. Kanzije tudugaze emmeeza. Tukyafuwaze tujonjobaze. Kugambye ne kino kiwedde. Yes, sir. Kale kale bw'oba w'oli nange kanzije nkusange. Kale. Kugambye. Omulamu tawone. Kati masanda. Mututte mu kooti. Kooti emusingisizza gwa kusibwa mayisa. Bulamu bwe bwonna. Olujjoti okubeera wano era wano we tuli waani nkwate ekkubo nzirayo eri mu maka gali naye nga mbeerawo ebbanga mbeerawo ebbanga siraba muntu ajja kulongiriza ku nju masanda baamusiba mbeerawo naye munnange lumu mba neefulukutamu njo nga siwa kukyapa ekiki awa kukyapa kyenyi nga nkwata ekkubo nga ntambula nga ŋŋenda nga ntambula nga sisanga oli omwami yannyambako okukwata masanda otyo nga mwebuuzaako kanga munange mubiri byapa bisanze mubiri nga ŋŋamba ye buno bugagga bugagga ate butya nga ŋŋamba oli mu sente nga tutunda nnyumba bwe twatunda ennyumba sente ze twajjayo era kwe kugula wano wanti kwe kugula wano sokole
Chogamba wano wabo. Wange no mwami wange. Mwamya ruwa. Kugamba munange bine ebintu biwangu. Oli mwami yanyamba. Atandikira pala mpole chini chakula. Kugamba kacholi mchala mfumbo. Kwishira. Kakati mwami yali ruddam. Tiyo mwami yali mtsingi nawe. Teka nawe. Obedda tu walokosa njogera kuno nakuli. Ko mwami ali mu nyumba n'otunkoma. Mwali yeba sina yetu bitibyo tebite china buzi taina buzi mwana. Nageda simulabye. Chogamba yagala kumukuza. Kuze kate munawo nondaga onolaga chifo. Kale kamukuyiti. Kale chalo mfuru. Zako ibale kuma mkwano gwange oloza ze mukuma eh ah na tukumagana ankuma gwe mukuma eh mufunze eh magana kale munange wapata bana ibo bale toka kuwangu siko ah obwangu zibonna bibira bya katonda wow tuna yateka mu amanya bana eh Chenda bien. Salamu sipuke mbayo zeyo ze.